zijiweze esatu gucho lutabalo runo olutalo jengu nyumize ebifa mudwaniro lutandika wenda kuzo mwezi zaali 24 munya omwezi ogwo kubiri mwana watu ensonga nezija zituuka Russia nejerumba egwange lya Ukraine wakati mukulye ulira wakati mumanya gajja gajuwala ngemanyi ntwe bunatuukira olwaleero gwamma embozi banaba bajinyumia bajiddamu nti wetwalwane Ukraine choka olwaleero bugenzi okutuuka nga siwe guli njagala kukubuulira nti ebintu bingi nnyo ebikyuse mu bulamu bw'ensi zino zombiriri oluvannyuma lw'emyezi esatu njagala kukubuulira nti abantu mu nsi ey'e Russia mwana wattu nabo bangi bibatamye era bangi batandise obyogera nga babyenyinyimbwa wadde nga Russia President Putin yasooka kubamatiza nsonga nga bwe yali agenda okukola ekikwekweto ekiyinza okubaviiramu eddembe singa kibaawo kati gumunya mpuliriza emyezi esatu abantu bafudde ku njuyi zombi abantu batataganye bangi babunda bunda olunaku lwajjo nakubuulidde nti Russia okuva lwe yatandika okulumba mu nsi ya Ukraine egenze okutuuka olwaleero ng'abantu mukadde 14 mwana wattu ebyabwo si birungi bamaze okubuna emiwabo buli wamu webali miliyoni 14 z'abantu aba Ukraine hakati ebyo byebimu kubirabikidde kukyokera bugenze okukya omunya mpuliriza journalist nkubuulidde nti oluvannyuma lwa Russia okuwezi ziba pakiti kuite kwezi ziba mwana watu bakitegedde nti amaanyi geta agokuongera mwe naku zino zonna Russia ekola butasamuka butasamuoyu lero katugambire ddala nti ekola kapale kaabika okulaba nga wabaawo waakiri akatone nnyaka tinnyinya wekati keyinza okunyuka nako mu lutalo luno waakiri ereme kulondobereza nge yanyageemu bwenaaba etuuse okuwoza olutabaalo ng'etuuse ku bantu baaye babuulira ebivudde mu lutabaalo kakati wiikendi eno yonna we yabeereddewo n'okutuuka olwaleero Russia obwongo bwayo bonna bugigamba nti ekitundu eky'Donbas balina okukitwala mu bulungi oba mu bubi kale nno kwe kulaba nti banyinyintiziza nnyo okulaba nga ekibuga kye Severodonetsk kikyakulemberwa abasajja aba Ukraine kyokka ekiri mu kitundu naddala ensi eya Luhansk ensi eyo nakyeyitize eya Luhansk mwana wattu neje buli olwaleero bafunvubidde bakanga badde baagala ekibuga kino bakitwale olwo bagobe eggwanga erya Ukraine mu kibalo kubanga nakunnyonnyodde nti Severodonetsk ono yakyasibidde ensi ya Ukraine mu kitundu kino ekya Luhansk ensi nakyeyitize nga wenkubuulira naye Russia singa amaliriza amututte kigenda kumwanguira era kujja kuba kubennaanya bubennaanya ng'olutto owettulu anti luzibiriza limu nga lutema kakati wano kijja kuba kigambi kitegeerekese nti ensi Russia gye yalangirira gye mpita nakyeyitize gye yalangirira nti ensi ng'olutalo luno lugenda okutandika olwaleero we luweereza emyezi esatu nga mazima Russia etwala butwazi kyonna nga Ukraine tekyakirimu naye olw'okuba nti ne Ukraine si mmere matooke kulya bakyasimbye nakakongo kubanga bakyaliyo batwala babatwala naye waliwo abasajja abakungu naddala nga ba mu nsi ennene ezisalawo aboogedde naye ng'ebigambo bye boogera tebaagala byatuukiriza n'amannya gaabwe bagambye nti waliwo okweraliikirira kunene nnyo nnyini ddala okulaga nti eggye lya Ukraine okufaananako n'eggye eryali mu kitundu ekya Mariupol mu Azovstal steel plant n'omulundi guno twandirabanga mu kitundu kino ekya Severodonetsk mwana wattu naye akabaate kazze nti waliwo abajaasi ba Ukraine abagenda okukwatirwa mu kitundu ekyo baggalirweyo kubanga ekitundu kino kyonna Severodonetsk ensi ya Russia abajaasi baayo mwana wattu bakyetoolodde mu ngeri y'olunyoomerezo ennaku zino Ukraine lwekozesa ku ggwanga erya Russia leero bwe yamanya nti amaanyi gaagenda gakeewa ensi eno eya Russia mwana wattu n'ejooga n'etuula ne mu nsanafu kakati nti bano abakungu abatayagadde kwatuukiriza mannya gaabwe naye nga of course gava mu mawanga agamanene America Bungereza naye baaganye okwatuukiriza nti ekiriyo olwaleero balabula nti Ukraine ebirwa okulwanyisa byayo ate Russia bye yazze nabyo byamaanyi nnyo bye yalumbisizza ekitundu kino wakati mu kwagala okutwala Donbas n'ebitundu ebimulimu bazze n'ebyokulwanyisa byamaanyi era bakozesa amaanyi mangi okulabanga bateekeddwa okutwala ekitundu kino nakubuulidde ne Bungereza yayogedde nti bwe kutaabe kuwonga nnyo Russia kyandikuulita nakyo ate ndi olwo bwevaayo eyolekeddwa okutunuulira ebitundu omuli
eche kromatoski echo nacho kirimo atenno wansenu mu maserengeta agobuvanjuba mwana watu echo nacho mbo etunudde yo nyo ere yagala yo nyo na yenge ekikulu golo yayo ya kubuka n'ekitundu kya doni basi yo nokutwaliza wamu bwegatagato obusungu nokulemererwa okubaddewo jibuvuddeke emabega amanye jeyo n'agomubuto okulaba ngegende okuwunzika nga wakiri bino ebitundu bigiri mu ttaano kale no Russia yatwandiraba nga weekend egenda okugwako nga Russia ino obuwanguzi bwetuseeko bwina amala okutwala ekitundu ekyo ekyensi Lohensiki jukira nakubulidde nti ne Donensiki nayo birungi si birungi ng'omwana afaananyi wa muliraano kakati baba kuba okubogoloza baba kuba balinga nga abakuba emisota naye n'aba Ukraine sebo tubazanyisa nabo bakanga badde kyokka waliwo okweraliikirira ngabo walaba abasajja aba Azov Brigade nga bakanga balidde mu mikweseze egiri wansi mu bizimbe ebikole kolere lya ery'emisumaali n'amabaati bakangazza naye olwaliro bwe twogerera tunyumya birala bye twali twogerako byali bya kunyumyamu ko bunyumya kubanga kyategeerekese nti Russia yabajjeyo kakati ne bano waliwo okutya nti nabo bayinza okukangazza ne banywerera ku nsonga yaabwe nga bwe bakoze bwe babazayo naye Russia yazze mazeeko nga muwogo eyagala ekitundu kino ate mu mbeera ya kugoba tabula kyakusuuza era awo bwe batambulirira dda ne bawandika yaberubaali kabe Katonda ekitundu kino banaalwa ddaaki bakitwali kubanga kibagasa era kibongerako buwanguzi bunene singa Russia emala n'ekitwala gwe wamma bajja kusanyukira muli kubanga bakyeyagaliza oluvannyuma lw'ebibuga bingi n'ensi yonna nga bwe bajja bamazeeko ng'olwaleero giweze emyezi esatu nga baali balowooza nti we lunaatuukira luno banaaba ebitundu byonna babyeddiza era nga waliyo obukulembeze bwabwe olunya mpuliriza awutuvuddewo leka nkubuulire nti newankubadde nga nkubuulidde nti eggwanga lya Russia lyejijubye okutuuka awo era nga lifunze ekyongo okulaba nga libaako waakiri ekitono ennyo kye lisuuze eggwanga erya Ukraine naye ate mu nsi yonna abantu bongedde okulikyawa ojja kujjukira nakubuulira omukungu waalyo ng'ali ku mutendera gwa bwakkano wadde nga yalekulira amagye naga nti tosobola kukola mulimu ogufaanana ng'ogw'olutalo ng'ensi yakukyawa betulwana nabo ensi ebaagalere baterayo akabega kyokka te balina amaanyi kakali n'olw'ensonga eyo tetuyinza kuwangula lutalo luno nga tulinako empiiga ng'abantu batulaba bisiikirize mwana watu kino kyeyolekedde mu kulaba nti amawanga mangi gongedde okugobaganya abarasha abawangaalira mu nsi zaabwe ate amakampuni era mangi nakubuulidde McDonald erimu ku makolero ag'emmere agafumba pirawo n'ebifaanana bwe bityo lyavudde mu nsi ey'e Russia kakati ono abadde mukungu w'eggwanga erya Russia ng'era y'omu ku abo abaalagirwa nga yakiikirira eggwanga erya Russia ku lukiiko lwa UN e Geneva eno gy'abadde atuula ono ye diplomat Boris Bandrev ono musajja wa myaka 41 naye amaze mu bwa diplomat emyaka 21 kakati ono yavuddeyo n'ateekayo okulekulira kwe wakati mu kwogera ebigambo gwe wamma ebyabadde bikaawo ng'omususa ono Bandrev yavuddeyo n'abuulira gye babadde bamukozesa gy'abadde akiikirira eggwanga lye erya Russia ku UN Geneva n'abagamba nti bannanga alekulidde ebirungi birekwa nsingisira yaleka omuwemba ekituufu tewaliwo muntu atandyagadde kukolera UN naddala ng'asindikiddwa ensindi yagikiikirira n'omala ogaana tekisoboka naye kabyerekereze ebirungi birekwa kabiviire kubanga talina gaswala kusinga bwe yali aswadde Bandrev yagambye nti mazima bakoze ebintu bingi kugambye nti obwa diplomati oba obukungu buno obw'eggwanga erya Russia abumazeemu emyaka giri eyo 20 waana mugumu olwaleero kitegeeza nti yayingira mu nsonga zino ez'okukiikirira ensi ye nga wa myaka 20 kale mugumu awo naye yagambye nti bakoze ebintu bingi mu myaka egyo 20 enkolagana ya Russia n'amawanga amalala ebaddemu ebintu bingi naye tewaliyo lunaku na lumu ye ku lulwe lwe yali aswadde ku lw'ensi ye nga bwe gwali ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi gw'okubiri ogwayita yalaba kyatalabanga era ekiswazizza ennyo ensi ya Russia kakati oyo yeegase ku bali ababadde bajja boogera ekiswazizza ennyo ensi ya Russia gyetagenda kuva mu buswavu aga nti ntayi odayiri mbale sigenda kubyeteekera bino mbitadde omuti gutamakoola munnange bw'atyo n'alekulira ekifo ekinene bwe kityo kino nno kyongedde okuba ebituli mu gavumenti ya Putin
era n'okukuba enchukwe kubanga kino kinanta labikalabika ngechi muri kyendago omukungu ku mutendero gwa wa diplomati kubanga abakulembeze bano go munya mpuliriza eranga ne Putin bwatu bwakola bagenda okusindika nti gochiikirira ensene ejindi otekeddwa okubanga oli musako zezo munda oli wabwe mu wa munda muli munda wenyine awedde emirimu kakati noono omusajja abadde munnaabwe nnyo musajja mu Russia naye olw'okuba nti ensonga zaamusinzeeko n'aga nti omuntu mulamu waakiri olekulira ne bagamba nti oyo talina mulimu bwatyo yalekulidde n'avaayo kyokka n'aga nti bino ebikoleddwa mazima ddala gwe gumu ku misango eminene ejja naggomola Russia gy'eribeerawo n'ewoza okutuuka okufa kwayo okutuuka w'eriggwawo ng'ewoza kino kubanga olutalo lwe yaggula ku ggwanga erya Ukraine mazima musango gwa naggomola era n'abanoonyereza obujulizi ku misango gino nti baludde bulwi kubanga okunaawuuza entalo musango oguwedde emirimu akati n'agamba mu mbeera eyo nti kaaleke kaave ku kitebe kya UN adde gyonna gy'anaalaze naye abe n'emirembe mutima mu mutima okusinga okukolera ekitongole kinene naye nga muswavu obwenkanidde awo omunyampuliriza kino kyongedde okulabisa obubi eggwanga lya Russia era newankubadde nga lijja kwekaza akazi era lyekaza akaziza naye bino babifunye kyokka babadde tebannaba kufuna bifaanana nga bwe biti era waliwo obweraliikirivu kubanga mbize mbikubuulira ne mu majenga mu ebiri abandi ne bagaana okulwana olw'okuba balaba nti olutalo olugenda mu maaso terulina kye lubakwatirako era Ukraine terina kyebaliiridde kakati balowooza nti ne badiplomatisi abalala bangi ku bitebe ebyenjawulo ebyansi Russia mu nsi ez'enjawulo balinza okubanga lukwe baalukoze bagenda kutambulirawo batambulirawo mu ngeri yakulekulira mu ngeri ya kikungu bwe kityo kakati awo we wali okweraliikira naye ng'omukalukalu bw'atajja kusera era Russia ekyagenda mu maaso nekyeyita ekikwekweto ffe lwe tuyita olutalo kakati omusajja Navalny omujjukira Alexei Navalny ono yali musajja mukulu nnyo mu byobufuzi obw'ensi eya Russia ali ku ludda oluvuganya ng'avuganya Putin kanywa musaayi kakati omusajja ono baamusiba Alexei Navalny baamusiba emyaka 9 ng'olwo n'ebimuvunaanyizibwa mulimu n'obuli bw'enguzi kyokka ng'abatunuulira abalwanyirizi b'eddembe bagamba nti bino byali byakufutyanka n'okugezaako okubaako bye bayisaawo kubanga yali abafuukidde akayinja mu ngatto ng'ayogera n'ennyenje ne zikunkumuka bwe ziti ayogera abawagizi ne bajja buli lunaku nga bongera okumwegattako kakati baamusiba ebyo waakiri ekyosi kimala okuyita banaabitunuulira olulala kyokka omwogezi wa Navalny avuddeyo n'asanyukira omusajja oli ambasada gwenkugambye gwenkubuulidde Mr. Bandarev eyavuddeyo n'alekuliraga nti ensi yonna singa ebeera ngono mazima ddala kyandibadde kirungi kubanga ne bwabanga muntu waakiri omusalira omusango ne gumusinga n'oli wabuli kakati nga nti Bandarevu kye yakoze tekikolwakolwa era kiyinza obutaddamu kulabikawo okutuusa olutalo luno okuggwa kubanga abantu bangi beetiiririra n'abanga emmeemeeye tagikkiriza kuyisaawo kyeyagala olw'okuba nti waliwo ebigenda mu maaso gavumenti byeyagala ayise ogwo munyampuliriza wabadde wa akasattiro akasattiro kabadde mu kibuga Sao Paulo Sao Paulo kibuga kya nsi Brazil Brazil esangibwa mu kitundu ekyeno wansi America ey'amaserengeta akali omulungi njagala nkubuulire gwe awuliriza nti ku kitebe kwennyini mu wankaaki w'omulyango oguyingira mu kitebe kya Russia mu nsi eya Brazil we wagudde akabaati andi baagenze okukya nga balaba ekintu ekifaanana nga bbomu ekintu ekifaanana nga bbunduuza ne babuna emiwabo emisinde kwata kwata oluvannyuma ne bayita poliisi naye poliisi bwe yeetegereza nnyo ensonga zino egenze okulaba nga kino kibadde kikkanga baana tekiyina ne kyebikwatako wadde nga kifaanana bbomu kituufu kifaanana bbomu naye okufaanana si Luganda era ng'omunyampuliriza bagenze okukawanya nga si bbomu n'akatono bwe kati ne beerabira nti ekitambula ng'embaata oluusi eba mbaata yennyini bino tebabirabye naye kibadde kabonero akalaga lw'ensonga lwaki kiteereddwa ku wankaaki w'omulyango guyingira mu kitebe kya Russia mu nsi ye Brazil kabonero kankukunala akalaga nti mu nsi ya Brazil waliyo abasajja n'abakazi abataagala kumanya bigenda mu maaso ebyakolebwa ensene ya Russia mu nsi ya Ukraine omulunyampuliriza
Ngomusaji omukuru president wense ye Brazil, Jair Bolsonaro, mwana watu yefu kidechesiri kidenaku zinu. Era muluna budu baga anti alinyuto, tayagala kugereno, tayagala kugereno. Na eju kilovulu onovu zebu bau, Brazil webade kusaidi chengana tugambe wa gira Russia. Bwebabu uzanti Russia, che yakola chari yomu njogera yenaku zinu. Okubera anga ya rumba Ukraini. Brazil wono Jair Bolsonaro ya gamba antinedda yalemo kubako ekigambo kyayogera antinedda era te yachogera kakati empapula n'emikudu ejama uli zize zimulumba ngabaga anti mazimo omusajja ono buli watu wa kunsonga za Russia agondo olulimi azogera ko mpola mpola kawola wola na yenga kitegeeza anti awagira ebikulu ebigenda mu maso mu nsi ya Ukraine na ye ebanga lyo naza azaba tegeeza ndi kitufu wachiri sinza baga anti mpagira Russia na hii wachiri mchimanyi bulungi nti obusubuzi obuliwo wakati wapene gwangiri ya Russia bwamanyi nywe ranga wibuva otu inzo kufa nukufunda nitufunda nitunya kakati omugezi asirisete yejusa mumbere yosirika echo chita gwatebi gambo vinzo kufera wo bienka na nkane viri mbaibuli nti byebina abera wo kale no ensonga nabera nga naye agikutebwa atyo nenga bannansi bamulaba nti ensonga ze birundi mingi gitazitera okubera mu bwana lukalala kubanga sakuganda nti jaheyo no Bolsonaro musajja nyo wa musajja yali president wa America musajja nyo wa musajja yali president wa America Donald Trump erange ensonga ze ne Donald Trump ne bwayambala ayagala amufanane ne bwayogera ayagala amufanane n'obwanna lukalala ayagala bafaanagane kyokka ng'ajjukira nti omusajja ono Trump ate musajja wa Putin mu nsonga ezifaanana bwezityo kakati ono naye agambibwa nti awagira ebikolwa Putin bye yakola okulumba eggwanga erya Russia kyokka nga bannansi ne bw'olabye bataddewo kibbomu ekikolerere ku kitebe kya Russia boba ako watebagala kumanya so nezo zensonga wezite zibaddeyo ne wachiri bamaze ne bakakasa nti sibomu era abantu emitima ne jiba wanuka je yabadde je wanise ne bakakana gowama kakati emirimo jikwa ajja mu nseyo gomulunya mpuliriza era njagala nkubulira ensonga za Russia zifuse na muranda Russia yongedde okukkaatiriza ebigambo nebulira amawanga gechiruma omuli America omuli UN omuli Bungereza agali mukutatira ensonga yokuba nti baagala Russia ete emyalo gya Ukraine ejiri ku Black Sea in fact bajiita Black Sea port ne Azov Sea agogo nagayanja ganene okono kwe kusangibwa emyalo Ukraine gyekozesa bwebe na atambuze mbere nakubulira nenkutegeeza nti mu nsi yonna amawanga agesigamiddwako ku kulima emmere n'ebifaanana bwebityo mwana watu Ukraine namba jikuwa hata yu kumpiao hata yu gata kone gwange ya Russia nebera luza umulirano wa wabu guwama kujabagira kakati uluo kubanti Russia mbusungu wabuaji temba nesibe emyalejo emyalejisibu wake ebyombo ebitu wale mmele mbunji mazima kati migale era Russia yegirisa saidi yao ichabili deko UN ukubategeza ntibagule kakati Russia yonge doku kangaza nega ntibanange wemba ngamua gala tugule wo mudirize mu mvumbo ze mwatuteekako mvumbo ze mwatuteekako na fezi tusibye mbazo mbi muzijewo tulioke tuteemye emyalo gino olwebyemmere biddemu bitambule nakubulide ne nkugamba nti Ukraine abantu begabire mmere kamala era ne UN eno jolaba ya World Food Program na yoje je mmere mu Ukraine jaye bitundu 5 ku buli 10 ebye mmere yegabira abantu milioni 12.5 be bantu abafuna mmere ya UN kakati banobo nabali mukabati basuliride kufanja la singara shate yeju jumura ne male gulawe emyalo gino ejisibwake mmere enjala egenda kutuluma chovola bange ebintu bingi byeyongedde bei olwensonga y'emyalo ejibiri ne Ukraine e Russia egamba ntibwe baba nga baagala gulewo kituufu ejja kugulawo ne badirize ku nvumbo ekyo nno kyongera okulaga nti ne Russia envumbo zaagikwata newankubadde yali yeekaaliisa naye olaba eyagala kukozesaako ng'akakodyo mu mbeera y'omunafu omukadde ayina emmere ye yawaawo wakukwasiza
Russia egambye nti okugula waawo basooke bagijjeko envumbo. Abazungu beebuuza kakati ojjako nvumbo ki. Jjukira olunaku lw'eggulo eggwanga lya Ukraine President waalyo Zelensky yavuddeyo bwe yabadde ayogerako eri ensi eno manya ayogera buli lunaku abaako okwogera kwakola. N'agamba nti ayagala bongeze envumbo ku ggwanga erya Russia n'amafuta agakye atambula okugenda mu bitundu eby'ensi ezimu nago bayongerere ddala okugasibako envumbo. Kakati ate bw'ogamba nti Russia yagala bajjewo envumbo nga President we Ukraine yagambye nti bongereko ku nvumbo tezimala na kumala. Awo nno guba gujabagidde munafu abazadde kaliira fenno tujja kubiwulira naye jjukira gye buvuddeko emabega era nakuwadde eggulire erikutegeeza nti America mu nsonga zino eza Azov Sea Port n'ensonga za Black Sea Port Ukraine baadde bagitegeezeza nti Pentagon yabadde esazeewo kino kitebe ky'amagye mu nsi ya America. Nti baabadde basazeewo era nga ddala kye bagenda okukolera ddala bajje balumbe naro enjogera ya nnaku zino. Balumba basajja n'amaato agali awo ku Azov Port ate ne ku Black Sea. Bagakube ekifuba ku kifuba olwo nno balyoke bagaamula ekigawujja. Emmere etandika okutambula mu nsi gwe tolabanga kawunga nakose bukatandisa okukiibiriza nga kalinnya tolaba eŋŋano bw'erinnya kacapati kati abagambanga bbiri supu tetukyayinza kacapati kalinganga olupapula bwe kati ŋŋano yebireese emyalo egyebiri egyagalwa yegibireese era tobaako mulala gw'okinnennyeza kale bw'oba oli awo naye ng'eyo y'ensonga nze nkikubuulidde munnange omulungi njagala kukubuulira nti ensonga za ttaki n'amawanga abiri agagala okwegatta ku mukago ogwa NATO okuli Finland ne Sweden era zikyali nnyenkandaggo. Eggwanga lya ttaka eryongera okuwera buli lunaku olukya ne ligamba nti ly'erimu ku mawanga agakola omukago ogwa NATO ate etteeka litegeereza ddala nti bw'oba onooyingira mukago ogwa NATO oteekeddwa okusembebwa abasajja bonna n'abakazi bammemba b'omukago ogwo. Ttaka yakombye kwebaza eriibwa negamba nti yo tegenda kweryamu lukwe kuwagira mawanga gano abiri Sweden ne Finland gayingire mu mukago ogwa NATO nga mazima bano babasuza bakukunadde nga foko mu kabada. Nakubuulira ne nkugamba nti amawanga gano abiri Finland ne Sweden kyazuulibwa nti gayina abatujju ge bawagira taki egenda okugenda okulwanira sayidi eyo gye bali abatujju nga mazima ye toyinza bakubako wadde akambwe kati kubanga Finland ebawo ensimbi banonno babayita Finland ne Sweden baba vujirire ensimbi kakati munnange kyagenze okutuuka omanye ensi eno yeetooloola nga lusaniya lwa piraawo baagenze okutuuka nga gwe babadde beesunga okubawa omukono gwe nti bayingire mu mukago ogwa NATO ate yasibye natti olw'okuba beeteeka kuba mulwanyisa olwo ne babawagira kakati gwe mulungi ampuliriza taki yalumye ejjiiko naye olw'obwagazi obuteereddwawo ensi yonna naddala ab'omukago ogwa NATO omusajja Jens Stoltenberg ye secretary general w'omukago guno gwa NATO yavuddeyo n'awera n'agamba nti ebyattake tubiwulira naye tugenda kukola buli ekisoboka okulaba nga ttake tugisobozesa okuteeka omukono ku mikono gye twetaaga okukkiriza bannaffe bano aba Finland ne Sweden okubanga be bamu ku ffe baweze omuwendo ogwa 32. Stoltenberg agambye nti kituufu recipe ayina ensonga ye naye tugenda kugikkaanyaako tulabe gwe wammagye biggwera. Ebyo byonna Stoltenberg agenze okubyogera nga n'America yavuddeyo ddaneekangazza ye ate waliwo ente waliwo omukira ebyo byonna byebimu.